Okukola mu Ggwanika oba okuyoyota emirambo gumu ku mirimu egyesita z'abasinga era bangi abantu baabwe bamala okuva mu bulamu bw'ensi eno babeera baagala kubalabako nga bamaze okuyoyotebwa ate nga n'abangi ebyokubakubako eriiso evannyuma bibawunyira ziizi. Wano we tuli ku Ggwanika emmengeri ddukanyizibwa ekitongole ekikola ku by'okuziika n'okulongoosa emirambo ki A plus amangu ddala ng'omuntu amaze okufa aleetebwa mu Ggwanika. Okuyingira Ggwanika nsoose kuwalira era olw'okwekengera ekiswa ekiyinza okubeera mu nda eyo kansooka ennyambala akakookolero oluvannyuma lw'okukakasibwa nti abeera yafudde tasobola kuddangulwa era tatiisa nange ku bigambo ebyo kwengumidde ne neesooga Ggwanika. Wano we tuli lye Ggwanika era mukadde kano njagala okutegeezako nti waliwo ekigenda mu maaso ku mulambo ogumu. Obadde okimanyi nti omuntu ng'amaze okutuusibwa mu Ggwanika akolebwako make-up omuli okumusanirira akaviiri okumusala ebirevu n'okumusiiga akazigo kennyini k'abadde yeesiga ng'akyali mulamu. Wuliriza bino. Katolo wano oba okola ki? Ndikola make-up. Wano ndimumukolako make-up abe ng'alabika bulungi nga tatiisa gye muli abagenda omulabako. Abadde afaanana atya? Tafaanana bulungi ng'era bwe mumanyi nti omuntu waba avudde mu nsi eno abatalabika bulungi akyuka embeera naye kati wano kyenkola mutereeza abenga nammwe mumweyagaza nga mumulabako. Tubuuliddwa ku kigendererwa ekyokukola make-up ono ku mufu abenga ddemu nga naawe mwennyini bw'omutunuulira olabanga ekifaananyi kye kyekyo kyennyini kyabadde ayina ng'akyali mulamu. Omukyala era tumukola ebyabakyala bye babakola bw'abanga abadde abyekola. Kangambe nga make-up bw'aba abadde ateekako make-up era tumukolako make-up oyo gw'aba akola ki? Gw'aba abadde ateekako. Bw'aba mwami era naye tumulongoosa okusinziira ku mbaga y'esembayo bw'erina okubeera. Engombo gye mutera okukozesa nti omufu tumuwerekera ku mbaga y'esembayo etandikira mu Ggwanika ng'omufu ayo yotebwa embaga eyeemunyumire. Kubanga nga ggwe naawe bw'onoobeera ng'ogenda ku mukolo gw'ogusemba ogw'embaga bakkolako ogenda mu saluuni ogenda wa kati kye kino. Kituli mukola yembaga yesembayo kuba tekigenda kuddamu mukolebwako obulamu bwe bwonna so katumukolako agende nga naye anyirira. Ng'enjogera bweri nti omuntu bw'aba afudde bamukolera embaga yesembayo engeri emmotoka eno gye yatonaatonebwamu etambuza emirambo n'okuwundibwa okugirimu ejjayo bulungi embaga eyogerwako. Eno emmotoka ze zimu ku mmotoka ze tuyita executive vans buli muntu aba asobola okugendamu. Omulambo nga tegunayoyotebwa kutuukana na mutindo wamu n'okugwambaza okujja ekitiibwa kyagwo abakola mu Ggwanika tebawummula. Bwe tuba tukola postmortem buli organ gye tujja mu muntu tugipima ne tumanya nti kidini y'omuntu ono ezitowa bweti right kidini ne left kidini kugamba ngo wali tubiwandiika buli kintu kye tujja mu muntu tukimala ne tukiweyinga neno mizaani. Wilson Wamala ng'akola mu Ggwanika lino talina kutya kwonna kw'asobola kufuna ne bw'abalekeddwa mu Ggwanika mu masekati g'emirambo egisoba mu 10 era agamba asobola okugiyimiriramu n'ayoyota gumu ku gumu. Emirambo n'egiba emirambo 10 oba 2 oba 5 oba 10 ekyamazima nsobola okugiyimiriramu ate ne nkola ku gye nsobodde okukola kuba gyonna tosobola kugikolako bw'omu kuba oba ojja kufa. Kuba bakooya abafu kuba omufu omu oyinza omumalako essaawa nnamba. Ebigambibwa nti waliwo abaseza abali abafu n'okulumba ebifo aterekebwa emirambo nga baagala okugibbayo abakola mu Ggwanika babiwakanya. Ekyo ekyoggamba eky'abantu nti abasezi nti oba batugobe saagala kulimba kuba sikirabangako ne mbiwulira mbu naye nze ŋŋanze sikirabangako. Simanyi na musezi bw'afaanana. Simulabangako ku mmokyale mbawulira bagamba babeera mu byalo osanga ku kibuga tekubeera basezi. Olivia Kisubika nga yakazibwako lya maama A plus olw'ebbanga lyamaze ng'abudaabuda abafu aliko akagambo katusuddeyo akayinza okujja enviiri ku mutwe. Era emmotoka bwe zibeera mu luggyawo abaana bamanyi okumpita mami otudde nnyo eyo tetulina mirimu. Era nga nzija ngamba Yezu nti emmotoka zino teziteekwa kubeera muno ziteekwa kubeera mu field. Okusosolebwa mu bitundu abakola mu Ggwanika n'okuyoyota emirambo gye babeera kumu ku kusoomoozebwa kubasinga okwanganga era olunaku olw'enkya tugenda kuleetera engeri gye babeezaawo obulamu bwabwe nga balina abantu baabwe waka. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Ageesigika.